kugezeza kumachia baganda bange mwasiru mtieyo kwekulira mu bachali bange nadala aba sindika sindika message ezenja ulo nadala okuvala naga na inchala omukulembeze wa principal Mr. Chagulani Sentamu Robert omusajja katonda gwa tuteredewo ngo momoli oba katonda gwa tuteredewo kumuyisamu ebigambo ebisobola okujukiza mu na Uganda ntino tuchali bubi wadde gwe bayinza okulaga ku ma TV ne bakulaga n'embigambo n'embutabo bwandikibwa na chinti Uganda Pearl of Africa nenga gwe mu Uganda tochimanyi ntino Pearl of Africa nga tochimanyi nti Uganda ateliye kula lya Africa kati ebintu ng'ebyo wamala bi kugamba abasomyeko ne babimanya naye nabo benyini tebabimalayo tebamanya nsonga bulungi gimala ili omuntu agitegeere. Bobi Wine is like time katonda gyatuweredde mu mvubuka ngoyo kyetwata suubira mbuno nti waliwo omuvubuka ayinza okujja n'ensonga ate ng'avira ddala mu ghetto ng'obulamu bwonna bw'ayiseemu amanyi Uganda okubonaabona kwayo gye kuvudde mu myaka gy'alina. Bw'oba otunudde bane bakyali bange mwenna abaliyo abamu ononyengeri gye mwatakangamu Bobi Wine abamu neekubula kati abamu ng'olaba oyina mwegattako naye ng'ate olaba muli owulira okyayira akasajja muli okitegera akataagala mazima. Amazima gali nti bannange buli muntu akoze asasulwa. Gwe sooka oddawo olabe singa Bobi Wine nga tannajja ki ekyaliwo na kati Bobi Wine okuva lwe yajja n'ayingira ebintu n'ayingira Parliament n'avaamu n'ayingira ekisinde ky'okubanga kuba lw'ayingira Parliament n'azuula nti bano abantu badde eno mu kwebaka bwebasi ng'omuvubuka ayina okulumirwa kw'eggwanga ng'omuvubuka ayagala ensi ye n'alaba nga sikyambwa. Kati bane kamba bulire gwe no muntu adde yo nola banti Bobi Wine avuge motoka ya bullet proof Bobi Wine asula mu nyumba nungi Bobi Wine alinye nyinyi agende bulaye nawo osobolo chitu kako Bobi Wine chikugamba dda singo bo tambulide ku mazima abantu gebagala kwanga abantu bayina okusasula omuntu yenna abasomesa olaba basasula mu chachi olaba pastor bujingo bakunganya abantu ne babagamba leta ne bakunganya bilioni musanvu abantu ne basigala. So kati ato omuntu alwanide dembe lya abantu nga abantu banyo baze batubulire ebigambo bizo chuso bulamu ninga babekwe kamumanya agaba sajja bakatonda olina jjana bakumula mu musingi n'agagaula nagenda maso n'atuva ku muntu nga ne waba ali bulungi nga nawe mutufu ogamu kama muntu no yongera okuba bulungi awangaale olw'ebintu byali mu kuttaanya oba olw'ensonga zaali mu kulambulula nga mutufu omuntu yenna ayina common sense wano waalina okwegattira ku nsonga nga zino eggwanga likyuke ligende maaso tetufe tetulwanyisa muntu ali mu ntebe nti givemu naye obwenkanya tebuliiwo tetulwanyisa muntu ali mu ntebe nti alemereddwa kitufu okulemerwa weekuli okujjako nga yita kulaba. So kati mu mbeera eno tuli abantu abavaayo oba Bobi Wine atudde ku ntebe atatuddeko naye kiri nti aneegudde munnayuganda ali mu kubonaabona akola ennyo ng'afuna kitono munnayuganda gwe tulaba nti n'omusomesa asomesa omusawo afuna ssente entono ku memba paalamenti akeera okwogera bugezi just okujjo nga n'ebyabatwa mu paalamenti bibalemye alemeddwa okujja okwogerera ekitundu gy'ava oba ekibuga gy'ava bwe kifaanana abantu bali bubi abantu battibwa mu bintu ebitaliyo ebitalina bwemaga amalagala tegaliyo mu malwaliro kati ng'omuntu ayogera ku ebyo ng'abantu basanyuka nga bamuddiza ebirabo ng'abantu basanyuka nga bamuwa omutima nga otigwa ekikuluma banayoga tulina okuwekinga up tumanye ebintu ebituyamba n'ebintu ebitwongerako tubiwe ekitiibwa saawa njaga babuli abutawe magezi kitiibwa bwetere lwaneko tugenda kubanga bajjajjaffe abalema okwerwanako ne tubeera nga ffe bino bye tusanga mu mbeera eno baganda banja babuulira buli muntu yenna ng'olaba bubi Bobi Wine oba ng'omulabamu ebituli kuba kitegeeza gw'olemereddwa ka otandise n'okulaba abantu abalwana okuba obulungi ng'obalaba obubi baneka mbabuulire buli agatta ku Bobi Wine oba ku kisinde kya struggle oba okulwana okulaba ng'ensi ekyuka big up nurse of strength big up nurse of Kyagulanyi Ssentamu ne famire yo big up nurse of abantu bonna abawagira enkyukakyuka n'abawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu mumanye kintu kimu nti tuli ku mazima era tuli ku leve yagale ffe tuyimba nze bukyanyimba nandibadde mugaga nnyo nga ndiyisa byalo naye nga nkuwulidde okuyimba enfuna gye kufuna amayinza okugamba kweri naye mwana maama kankuwulire byonna ebyo byasibwako envumbo ate bwe bategeera nti omuyimbi asobola ofuuka owaakabi kati ne bakwata talenti entuufu ne bagisiba ne bakwata bano bawanabi olinga awuli ayagala kuba waakabi ensi emumanyi mu ngeri yonna kyokka ate mwe ne mubeera oluusi ebimubiyita simanya blessing simanya ne mubiyita biki kyogamba nno gwe bw'ogenda wali omubbi w'agenda wali n'akeera n'abba nga tomulabye n'ajja wano n'azimba ennyuma nakulakyo kimanyi ogenda mwesiga ngoloza mugagga era nga byagamba obiwulira naye oba tolina magezi bw'oba olina amagezi osobola omuwulira ebigambo byogera n'omukwata ensobi n'omanya ono anvuga sipiidi naye oba oli awo bw'otyo kati njagala tubuuse tuleme kubanga abaana ba buwala gwe balimba n'ekintu ekirabibwako n'amaaso n'akitwala n'awaayo obulamu bwe n'awaayo omubiri gwe tetugenda kuddamu kuwaayo byaffe mu bannakyemalya tetugenda kuddamu kuwaayo byaffe mu bantu bafaanana nga bano bikapire Bobi Wine ekikono mu bbanga
People power, tuagala change, tuagala president mupi. Amanyi Uganda. Muyimbi wagwanga Uganda, amanyaga yeziza bafana. Abata kusensulira ensonga nti nyinza okuba ndi muyimbi. Njawukanako n'abagamba nti politics tankwatako. Nange music wange ngenda okuyimba, mba njagala kumufunamu. Naye ekyamazima music tetulina kye tumufunyeemu okuggyako tukotogera obukotogezi. Ng'agamba nti bw'olaba ensobi weeri, gyogereko. Kubanga ensobi enyiga wonna. Enyiga omuyimbi, enyiga omusomesa, enyiga omusawo, enyiga n'omulimi. Tulina byenyigira mu ffenna bwe tulaba omuntu avuddeyo okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga Uganda. Tumwegatteko bwegassi, tumuwagire so si kumulwanyisa. Alabudde bayimbi banne ababadde bagufudde omuzeeyo gw'okulwanyisa Kyagulanyi Robert Ssentamu nga bagamba nti ayingirira music industry yaabwe naye ng'atagiyingirira naye agimanyi nnyo kuba abadde muyimbi ebbanga lyonna. Ziza bafana abagamba nti muleke kumuvumirira wabula mumuwagire mu kyakola kuba ffenna kitugasiza wamu ng'abayimbi. Nti waliwo omuvubuka ayinza okujja n'ensonga ate ng'avira ddala mu ghetto ng'obulamu bwonna bw'ayiseemu amanyi Uganda okubonaabona kwayo gye kuvudde mu myaka gy'alina. Bobo tunide bane bachali bange mwe nabaliyo abamu ono nyengeri jo muno nyengeri jo mwata kinga mbobi waini abamu ne kubula kati abamu ngolabo ina mwe gatako ne inga atu olaba muri obulira ochaira akasajja muri ochitegera akatagala mazima amazima gali nti bannange buli muntu akoze asasulwa gwe soko dawo labe singa bobo wani nga tanna jja che chali wona kati bobo wani kuva lwe yajja nayingira bintu bya nayingira parliament navomo nayingira kisinde kyokubanga kuba lwayingira parliament nazula nti bana abantu badde no mukweba kabo basinga omuvubuka ino okulumirwa kweggwanga ng'omuvubuka yagala ensi ye nalabanga sikyambwa kati bane kamba bulire gwe no muntu adde yo nola banti Bobi Wine avuge moto ka bullet proof Bobi Wine asula mu nyumba nungi Bobi Wine alinye nyinyi agende bulaye nawo osobola chitu kako Bobi Wine chikugamba dda singo obo otambulide ku mazima abantu gebagala kwanga abantu bayina okusasula omuntu yenna abasomesa olaba basasula mu chachi olaba pastor bujingo bakunganya abantu ne babagamba leta ne bakunganya bilioni musanvu abantu ne basigala so kati ato omuntu alwanide dembe lya abantu nga abantu banyo baze batubulire bigambo bizo chuso bulamu ninga babekwe kamu nya ago agaba sajja bakatonda olina jjana bakumula mu musibi nagagaula nagenda maso naye tuva ku muntu ngane waba ali bulungi nganawo mutufu ogamu kama muntu no yongera okuba bulungi awangale olwe bintu byali mukuttanya obo lwe nsonga zali mukulambulula nga mutufu omuntu yenna ina common sense wano wayina okwegatira ku nsonga nga zino eggwanga likyuke ligende maso tetufu tetufu tetulwanisa muntu ali mu ntebe nti givemu naye obwenkanya tebuliiwo tetulwanisa muntu ali mu ntebe nti alemereddwa kitufu okulemerwa we kuli okujja ko nga yita kulaba so kati mu mbeera eno tuli abantu abavaayo oba Bobi Wine atudde ku ntebe atatuddeko naye kiri nti aneegudde munna Uganda ali mu kubonaabona akola ennyo ng'afuna kitono munna Uganda gwe tulaba nti n'omusomesa asomesa omusawo afuna ssente entono ku memba palamenti memba palamenti akeera okwogera bugezi just okujjo nga n'ebyabatwa mu palamenti bibalemye alemeddwa okujja okwogerera ekitundu gy'ava oba ekibuga gy'ava bwe kifaanana abantu bali bubi abantu battibwa mu bintu ebitaliyo ebitalina bwe magamalagala tegaliyo mu malwaliro kati ng'omuntu ayogerako ebyo ng'abantu basanyuka nga bamuddiza ebirabo ng'abantu basanyuka nga bamuwa omutima nga otigwa ekikuluma banayogera tulina okuwekinga up tumanye ebintu ebituyamba n'ebintu ebitwongerako tubiwe ekitiibwa.